No mwana Shalwa. Shalwa, you missed in the morning, darling. Ndabo oyitira ofuusa olutalo lwayitira oyitira otandise olwo otandikiriza kati biki bya munyumya banange tewalabye gwe walabye gundi kana akazanyo stop nyabate sina chenalese wano laba mama webale tokimanyi bunne jo nange na posting all extra se yange namulabe nga ntuse waka Shalwa abantu babadde mu kabox ngabanga maze ngabwa kusaba kanamba we sipenage simanyi webale byonna bimanyi Shalwa gaya oba yakudde mu love nga gaya neddala mbutuufu Julie musimu yange Julie naye nga olaba ono omwana byayogerako sibinaako bukakafu kale webiri kati zino sawa kale naye amazima gali nti ono byayogera abirekerawo kandi kumalireyo jakireka banyomeze gweyetaddeyo kandi kugambe Shalwa gaye ngamba banange mpulira just kumulabako obulabi kimala banempulira nfumula nga ngamba gaye tewali buzibukera ku macho jenda mwene kubanga tulina gye tugenda omuwandagiriro ngamu sija kana akalagiriro okusindika ate WhatsApp yajja just said pin ngo location engenda ngajja ngasoka tuyetera breakfast Shalwa kafe jevaza jagala ngatmane kunkuba yake dotonya Shalwa kunkuba yake dotonya twali denze kakoe ndalide nesoka nesembezaako neri ngoro kundekera we musiru kunkuba yaye kati no gwenno bujje kirayika mugendera naye banaye muka ebimulaba biri wali ku mapeera tebimuganya omanyi mapeera kyekizi okimero twamugambya twagambye osigale wawuliriza linda omusajja atusonzeewo makababiri tuwadde tobisobola sibisobola byaba luli wagenda kulya pizza n'enkulema kati bino bibadde very modern wadde tujja bisobola kubanga bibadde gali gabadde matagezi wadde tulisa twanywedde amata mayonnaise wa Luganda mumuwulirize omuganda yagera olugero ataliwo tagwirwa muti kati tewabaddeyo omuti ne gutugwira kati guma Shalwa kankubulire balese n'ebirala biri mu fridge tewabiwadde gye bantu bamukubidde desimu nomugaa gye wani kuterekedde jangu olye lwaki tewakubidde Shalwa kati ebyo gwe nawe obyogedde obadde tosobola byeterekera Shalwa oyo omulaba amme ekizibu kyalina nti wamma nkugambye naye nga omanye ekituufu sikikyo sina kituufu kyemmanyi tompaayira mbadde nkyayagala okubanyumiza soka ogenda omulabe genda omulabe eriisaliisa nnyo genda olabe genda Neighbor. Alero. Nga yefe. Neighbor bulungi. Neighbor ile dobozi gana malobozi agaba nabantu abayimbo bulungi. Usanga nabera komwe. Niki jiwulire. Lisonsomola paka mu busomiyo. Obayingezi letuka wano. Nenda bange kama mama nakano kitaliyo ne muganda we. Ninga makanzi nkubuuze ko tumanyi sifunanga mukisabo kubuuza ko paka olwalero kubali wajja. Kastalero. Obulambo gambazi. Obulambo bulungi mpoza. Neighbor mukazi mulungi. Laba bofaanana. Nze mu bulamu bwange bunabona bwe maze mu nsi muno siraba ko mukazi yatuukiranga gwe. Neighbor we tunuulire. Neighbor musukuru muri musufu. Webale kusiima. Era nga nemberawo nengamba nti nali badde nga nzija nonzikiriza nenyingira mu ndero nenkufula busy. Nenkufula busy. Neighbor. Nze nkugambye. Siberanga kawummane. Kanayi neighbor. Omanyi omubiri bw'ono ogutuuza ennyo gujja kulwala kati bwe naagufuula busy nga gucamukacamuka ye ojja kubeera kkiriya. Olaba otya neighbor? Taata nakanwanje. Nze nkugambye mbaseebowa. Obutuufu neighbor.
simanyi nabuyinza kitandika naye leero kankugambe kutuufu muwala gwe omusula ku birowoozo nze okuva olina kulaba mu kikomera wano obulamu bwange bwagenda okuddamu okutereera nafuuka kisajjasajja sitereera na mu nnyumba buli kaseera mbeera nkulingiza Neiba watuukirira nnyo naawe olimba taata Nakanwaki naye Mukama Katonda mukazi gwe oli mulungi wewakulira tewali basezi tewali n'ogu tekuli tekwabangako na mbuzi zifa Neiba ate sijja kakiro kankyogere kubanga nakikola ekituufu olunaku lwe nakulingiza nalabanga ebintu bye siraba olunaku lwe nakulingiza nalaba ebintu bye sirabangako taata Nakanwaki watulingiza yes kyegaana ekyo nakulingiza ate nasirika naye ebintu bye nalaba Neiba simanyi bagwe wabijjawo mama Nakanwaki gyataabikima Neiba olayika wagendanga mu kisaakate kya mama Nnabagereka ng'okyali mutototo singa taata Nakanwaki okimanyi singa ebyo ebintu obireka naye nga ge mazima kakati Neiba kyebadde nteesa katwogere mu byamazima kankubire ekituufu kankweyambulire kankweyambulire ekiribo mbadde njagala nfuuka omusajjawo twagala ne tubeere mu mbeera egombesa abalala tubalumye mbeera omuntu wo taata Nakanwaki gwe oba weetunuulidde bw'otyo olaba nga osobola okubeera omuntu wange taata Nakanwaki oli mukulu w'ekimala nze sina gye nkutwala taata Nakanwaki oli mukulu ku nze tosobola kubeera ng'oli muntu wange oli Nakanwaki ye mukadde taata Nakanwaki kanaawe mukazi w'okweyisa omukadde ate kati sinze sawula bakadde wagenda okumukwana ndi mukulu kuggwe nga gwe mukulu ku ye kale era nze mukaddiiza naye era mukadde era naawe oli mukadde sina gye nkutwala ekitoka oli mukadde tugende osobola okunkola raundi 12 raundi 12 nga ngenda kulwa na Sematalo kati awo bireke bwe nkusabula raundi 12 mbange njagala kuzuukusa Gaddafi kati awo bwe nkugambira nti tosobola birekera abasobola oli mukulu osana mama Nakanwaki kusobola bukikatikana akavuka kana kamata wakayingiza mu nnyumba yo kati no tomwogerako oyo kati walaba omusajja omutini omunyomera mitala naye tegenda nawe gende eri obanga wetunulirawo n'obunene bwo n'amabutogo olowooza ina kati akayinza kukola ki naawe akuzanyirako buzanyizi mwe mwonona n'amata sia leka naawe akati Neiba mukakati mbunoki mbutogenda kukiza sirina gye nkutwala taata Nakanwaki sirina gye nkutwala tewali kyosobola naawe kiki kale gye bwenfiira mu buliri naye nga ngani goofiirako kale era kayenze golaba wano ezo raundi 12 enzigenda naye neekomako okwekomye kanaye bw'omunzikiriza mansobola okuddamu nenaanuula Neiba bwe kuba kufa kanfire ku kintu kyenjagala gukalambalireko bagambe nti Neiba taata Nakanwaki yakalambalidde wa Neiba bajja kuba bali wano bakabanze ngeri nsimayiringa osimayiringira mutaana munnayo ate babafiidde ku kyoyira wabula bannange weekaza omulaba ogwetagana kwokya kati Neiba oganye Neiba era wakisa nkukolera eki manya nti omutima gwange gukwetaaga omutima gwo kukwate ogupange begutyo ogugambe gukyuke gudde wa mama Nakanwaki taata Nakanwaki sisobola nokombya byesonyiwe bireke omusaada akukwana gwe okuba bbe Neiba omusaada akukwana okuba bbe nti bbe kale newe kaba kati newe kati taata Nakanwaki newobo oteekayo nojjayo no Neiba kale Neiba yokukwata ku bukwasi taata Nakanwaki tubeere bantu bakusigale nga twogera Neiba osazeewo tusigale mu ntalo nga ze tubaddemu tuzibeeremu osazeewo nsigale nga nkulingiza bulingiza ate taata Nakanwaki lekerawo okunningiza taata Nakanwaki lekerawo okunningiza kubanga ojja kifunamu ekizibu Neiba ngenda kugwira ebitangaaza oli musajja mukulu olina emyaka Neiba ngenda kugwira ebitangaaza Neiba oba oganye ensonga zino zigenda kuyingira mu kyabakulu era ogenda kuswala baleeti ebintu bino ngenda bingizamu empewo z'ekika taata Nakanwaki beera muntu Neiba oganye
neiba kale kambingizemu abakulu wambwala nyiga kankubulire kyolina nyigira wa Luganda addakyoni ani yakumansukiddeko akukyusiza wabula bannangira kwenyini kuno kumansuka oyo tata nakanwaji katimbi neba naye tata nakanwaji nemala mbeera kugina emizigo mwebye mwenyizanyiza akasena bekoli tata nakanwaji oyo musajja mukimusiramu akugambye ekyekikunyiziza omanyi okuŋŋamba mbu nayagala kwebakako ayagala kunebakako ogwo ogusajja ogwo okukulu nga nze ngutwalawo singa kamulali gwe nakugamba wabula kale oyo omusajja amanyira wabula kale amanyi mulinde ekikunyiziza kugamba nti ayagala kwebakako nawe nagenda nawe akikugamba ekyo kigambo kyangu nnyo kakati kankubuuza ebigambo bino wamaani gyotagula gyotasasulira licensi gyotasasulira otitinga social media WhatsApp Facebook biki kiki ddala kyokweka kyomumma kakati nyabe ekitagwawo kikuwensavinga n'engaba muganda yabigozaamu kwano gye tuyina magana nyambako kimumpere nedda osobola okugenda oyo osobola okukolerako nga bannange ono omuyimbi gwe bayita Masako omumanyi bino osimayo lesa ekitone omuyimbi gwe bayita Masako omumanyi era gwabiraba gwalina obubudde nedda tonyiiga bambi kyangu nnyo omusajja mmwe ekyasima oba mukisimira Masaka oba lukayo bambalana wonna amusime omusajja mmwe kyayagala akwesonyiwa shaluwa kyotagula kyotapangisa ekitaggwawo kikuwenga munyambeko mumumpere ate kolooza kabadde tatulaba okuyita kale ndo maama wamyukirira wenna oli awo oti nalwaki bayita soko tunuulira shalu nakugamba omuyina kamulali wagaana kati kokirabe Okay. On my way. Okay. Okay. Nze mbadde nsaba oba osooka kumpayo dakiika nga 2 nenyogerako naawe oba nkusawaanyiza obanga obadde ogenda wano kumpiipi mbadde ngendako awo mu katale kati era byengenda ogulawo mu maduuka ogenda wano ku dduuka kakati nze mbadde ngamba bane mu butufu nze nkulabye n'omutima gwange gutandise okubira ku sipiidi y'amaanyi simanyi lwaki bulijjo tegukuba bulijjo gukuba naye nange simanyi lwaki mbulira bwenti kakati obeera kumpi wano mbeeraawo si wala nnyo ne wano obeera kumpi bane kadresi nga kanyumidde webale kusiima bane mubutufu olabise bulungi simanyi oba nze nkulaba tugamba simanyi nange lwaki onyumidde nnyo bwoti kakati oli mukyala mufumbe sebo nina omwami n'omwana olina omwami n'omwana naye ate si kibi kubanga nze saagala mwami we oba mwana we nze live nze kati njogera naawe kuba gwe gwendaba wano nsula kumpimpi wano ye nekubo ayita mulina era mu kaseera katono nnyo ajja kuba ayitawo kubanga alina okugenda okukola kakati bane ngenda kukola nti okufuna kubanga mbadde neetaaga at least oba ompe ku simu yo oba tusobole okukwatagana tubeere nga tuwogera zitoke kale olaba siina simu tulina essimu emu n'omwami kati olumu agenda naye oba nze negenda nayo
kubanga ate yagiina. Musharinga essimu emu gwe mubaawo. Tulina ne layini emu. Kati ngenda kukola ntya? Kuba at least naalyeetaaza okuddamu njogereko naawe. Kuba kati olaba olina byogenda okugula ku dduuka oli mu bwangu. Naye kati kyetaaga ne tusinkana ne twogeramu nga buli muntu akkakkanye ne tunyumyamu. Kinyo ky'obadde oyagala okuŋŋamba? Bingi naye kati sola mbikugamba kati kubanga jjukira tuli ku kkubo n'omusajja oŋŋambye anaatera okujja so tusanga. Naye kati mbadde nsaba at least nze ompe ennamba yo nja kuba nkukubirako tolaba oti. Sisobola kuwa nnamba yange nze n'omwami tukozesa essimu y'emu. Kati oyinza okuba nga yagiina kubanga olumu agenda naye okuba nze n'engisigaza. Kati ngenda kukola ntya? Naye nedda omanyi kye tuyinza okukolayo? Ompe ennamba nze bwe ngikuba omwami yagikutte njogeranga mukazi ne mugamba nze Joan. Gwe omusajja ate weeyita erinnya ly'omukazi mbu gwe Joan ng'eddoboozi ya musajja ondeetera bizibu mu maka gange gundi. Ngenda kukola ntya? Laba nno kuba mu butuufu mpulira neetaaga tulisinziremu njogereko naawe. Ssebo tekijja kusoboka tontabulira maka. Mama wanje osibye otya? ndi bulungi ogamba otya? Ende jebale kale namwe mujebaleko eyo kale bigenda bitya? bwe bityo obadde eyo? Mama ononsonyiwa okuzza ebbali naye ekindeese kale oyinza okiyita ekizibu ate eruddanga si kizibu. Kati ntwale ekiriwa ku byombi? Kyonna kituufu kuba gasanyu ate eruddaga nnaku. Genda maaso. Oba ojjukira olunaku luli lwe najja nga nvaamu omusaayi mu mukono zino enkovu? Ndujjukira. So twafunamu obutakkaanya n'omuwala gwe nalina ewaka. Ne tulwana bubi nnyo ne twekuba. So n'akuluma. Ndujjukira. So omuwala oyo twafuna obutakkaanya kyampisa bubi nti lwakuba omukazi omuwala oyo tewamutegeera tewamumanyi. So twafuna obutakkaanya n'agenda. Naye mu kugenda n'agenda n'olubuto. Yagenda n'olubuto? Kyogamba olina omwana? Kyogamba ku myaka gy'egyo? Ofunisa omwana w'abandi olubuto? Ku myaka gy'egyo watandika okwagala abawala? Mama kati ate okufunisa olubuto kyetaagisa kumera jindu oba kussaako bimera? Wekiba kyetaagisa kumala kumera jindu kati ebizibu byolina kikyo bijjamu. Lwaki onziza ebbali onnyonnyola ebizibu byo ng'ate muli gwe oba olaba nti weemalirira oli mukulu ekimala kye wajja mu bizibu byo? Mama ate mu kaseera we nkwetaagidde ate kati wotandise okkambuwala. Mama naawe olina ebizibu ebiyinza okukulemerera n'ogendako n'obuulirako munno. Nga mbigamba ani? Mukwano gwe yenna oba ani? Nange binnemeredde kwe kusalawo n'enzijja. Kati oyagala nkuyamba enkya mu bumpimpi? Ekyo kyekituufu okumbuuza. Mama toŋŋamba nti gwe tekikusanyudde okuwulira nti nyinayo omwana. Mama kyenkusaba kikino. Mbadde nkusaba twesitule. Nze igwe Baba Plus tufuneyo n'omuntu yenna alina ku kyalo oba defense oba chairman tugende ewaabwe w'omuwala tulabe omwana. Kyogamba wamuzaalamu n'omwana? Mwana muwala mulenzi? Mama nga nange kwendi mu maka g'abazadde b'omwana omuwala gwazaalamu omwana omuwala wali omanyi emyaka gye omanyi obukulu bwe watya nga wamuzaalamu omwana nga tanneetuuka ogwo si gwe gwakulisa amaanyi ffenna batukwatireyo batusibe nedda ssebo nze sikiriimu. Mama omwana yali mukulu naawe infact namusanga nawaka nga yeereesa. Kati otutuuka etutandike tubagambe tutya? Mama nti nange bakaŋŋamba nange saakitegeera omuwala Yesu nze nange nali ŋŋenze mu kutambula kwange nasanga omuwala agenze saabitegeera nti oba agenze n'omwana wange oba afunye olubuto nange naakabitegeera. Mama tonkambuwalira naawe. Kati nga woobitegedde anti obitegedde era obimanyi kati nambadde nsaba ng'ewagenda
n'okwana omuwala w'abandi n'omufunyisa olubuto era mbadde nsaba wejje mu bizibu byo nga wabyeteekamu era byejjeemu nze tonsuubiramu kinene kyenyiza kuyamba mwezi ensonga zo. Maama nkusaba bambi nyamba kubanga ne baba Prosi yabadde ansuubizaayo ku kasente naye nga tugenda kukwasaganya wamu kati naawe olabika wafunyeyo akasente mu kibiina. Bagambye mba nafunye zakuyamba gwe zakukola ku bizibu nsina byange byakola nina kuyamba gwe kubafunyisa abaana b'abandi embuto ku byalo so wemba nazifunye Maama luyinza okukyanga nange nnyine nfunyemu kasente nga nange nnyina okukuyamba. Olekangayo okunyamba. Tugende tulabe omwana oyo. Nze mbadde ngamba ng'eweyingiza mu bizibu byo era byejjeemu.